Polisi ya Kawempe itidwa okubirira okukakanya embeera oluvannyuma lw'abasuubuzi abakakkalabiza emirimu gyabwe mu katale ka Bwekembe okwekalakasa. Kino kidiridde bannaabwe okuva munda mu katale ne badda ku mabbali g'ekkubo ne batandika okutundirawo emmere kye bagamba nti kibadde kibalemesa okufuna bakasitoma. Abasuubuzi ava mu midaala gyabwe gye bakolera abajja ku makubo okweyinga mu ttaka lya gavumenti mu loodi rizaavu. Era bannyonnyodde nti bannaabwe okudda ku makubo kyongera okufunza ekifo we bakolera ate nga n'emmotoka ezibaleetera emmere we zirina okupaakinga. Kyokka baganye okukkaanya nga n'ekidiridde kubadde kugwangana malaka era nga gye bigwerete nga bagudde mu mmere ebadde erengeddwa nga poliisi yebataasizza. Kino kiwaliriza mmeya w'e Nabweru Bate Masereka okuyimiriza abadde batundira emmere ku kkubo kye baganye era ne batandika okumuweereza ebisongovu. Eno oba twagala oba tetwagala tugenda kutereeza wano olwaleero. Oluvannyuma ayise abakulembeze b'akatale okumusisinkana mu ofiisi ye okuteesa ku nsonga z'abasuubuzi kyokka olusimbudde bannaabwe ne bazza emmere ku kkubo. Ebyo nga biri